Balirwana bwe bazuukuse ku makya ne balaba omuntu ayeebase mu nnimiro, ne bayita bannaabwe, ne bayitiramu abamumanyi, bayitiddemu mulamu we, nga mulamu we amumanyi nti ono mwannyina wa bbaawe we tutegeeredde. Ffenna nga tumumanyi kuba mukulembeze. Luno oluguudo olugenda e Kyambogo nga luva Entini lwafuuka kattiro. Wano mu katundu ke kamu mu mita 100 ng'ogise bw'oti wakafiirawo abantu 3 mu mwaka gumu guno gwennyini. Mwafiiramu omwafiiramu omwana w'omusomesa myaka 25 ow'amagezi, kochi wa sports. Nze kennyini chairman, muwala wange ng'ava ku internship saawa emu akawungeezi baamukuba ennyondo 3. G'amazima gali nti ffe ng'abeero si wano kitususeeko. Poliisi tugigamba nti akana akafo kafuuka kattiro. Wano era bwe bataabeeko kye bakoze era bajja kutta omulala, kubanga kaakati bakaawonawo nga bali ku kyalo nga babakubira wano wennyini. Mu bbanga lyokka lya myaka 2 bali abantu 7 nga bonna babakuba ensita y'emu. Kati enjawulo owona n'otafa, naye Grace tasobodde ye kuwona, yafudde. Amanya gange nze Nanyange Dalia Kibalama, nze kansala omukyala owa parish mu kitundu kino. Wano bayitawo Kisosonkolezo, Kyambogo Upper Estate. Tufiiriddwa omutuuze ku kyalo ate nga village secretary w'ekyalo kino. Abadde mobilizer mulungi nnyo, nga buli kimu akikola, BHT, abadde akola ebintu bingi nnyo, naye tusuubira nti abaamuse be bano abakuba obutayimbwa, kubanga si asoose, bakubye abantu bangi nnyo obutayimbwa, naye jjo naye bateekeddwa okuba nga be baamuse ssaawa 3 ez'ekiro, ate ffe tutegedde ssaawa 12 ez'okumakya. Era bwe tuzzeewo mayiti tugisanzeewo nga teri mu mbeera nnungi, nga abatemu abo bagezezzaako nokuba nti bamureepinga, ekitali kikolwa kirungi. So twongera okuba omulanga eri gavumenti yaffe nti bongere okuyamba ebitundu, nti naddala nga wano we battidde omuntu waliwo enzikiza, ate n'okututeerawo amataala ne security eno etambula eyongeremu amaanyi, kubanga tulina security naye zibeera mu kitundu kimu kyokka. Saba Katonda atukwatireko, kubanga embeera gye tulimu si nnungi. Abaana baffe obutayimbwa. The government, at least let the government try all their best level to think that this place, at least there is what police post there for the protection of this area. Tewali muntu adde atambulira gundi, buli omu aba akola bibye, atanakyeyaniriza, atali mwana muto. Abadde emyaka ng'emeka? 40 nezigwamu, 47. Oba si bamutandabulya Grace, abadde aweza emyaka 45. Hello, hello. Afanira okujja balikuse. Balise. Afano oyogerako nejjolo nkalo omukutu guliko ne baguyita Vic Exclusive. Ayogerako nejjolo nkalo omukutu.